Robert Sentongo eyalondeddwa ku buzannyi bw'omwaka mu liigi ya sizoni ewedde bwe yasinze abateebi okulengera obutimba n'eggoolo 13 waakumala wiiki 2 ng'agezesebwa mu kilaabu eno eya Super Sport United mu South Africa. Omuwandiisi wa kilaabu URFC Henry Mayeka akakasizza okugenda kwa Sentongo okukola ebigezo n'agamba nti balinze kuteesagana ne Super Sport United singa anaaba ayise ebigezo. Okuva KCCFC ya One Drum Super Sport United mpaka za Orange Cup Champions League mwaka gwa 2009 nga Sentongo ali mu KCCFC, omutendesi wa Super Sport United Gavin Anti azagoberera omutindo gwa Sentongo era ng'omutendesi y'omu eyagula Brian Omwene okumujja mu KCCFC n'amutwala mu Super Sport United nga Brian Omwene yali mu timu ya KCCFC ya One Drum Super Sport mu 2009. Munayuganda omulala azanyiddeko mu Super Sport United ye mukwasi wa goal Dennis Onyanga kati ali Mamelodi Sundowns nga nayo ya South Africa. Sentongo oyo omu ku batebe bayitiddwa mu Cranes etandika okutendekebwa ku lwokusatu olujja okwetegekera Malawi mu kibuga Blantyre okwegezaamu nga beetegekera Zambia mu gusembayo mu z'okusunsulamu aletabamu za Africa omwaka ogujja e South Africa. Ye omutebe Diego Amisikiza yayambye yange FC okweddiza ekikopo kya Sekafa Kagame Cup okuyitibwa mu Cranes agamba kye kiseera agende maaso n'okubanga amatiza omutendesi Bob Williamson amwesige nga kilabu ya yange FC bw'emwesiga nemuwa olugobo olutebye okugitebera ggoolo. Kubera consistent olokuba bulimu aba kusubiramu kubiranga oyino kubera consistent olokuba abantu baagala kulaba kituufu omuntu okola ki yava wanonga akola bulungi era akyakola bulungi kati ekyo kimpa amaanyi kubanga nyino kwongeramu because badde mbeera consistent ate nga n'abasambi badde bayita bonna badde basambi balungi kyobola badde baperforminga bulungi era nkimanyi nja kunange nja kukwatira wamu ne bannange tukole bulungi. Mu ngeri y'emu ttiimu y'eggwanga eyabali wansi w'emyaka 20 da IPOS emeze Victoria University FC ya Sam Simbwe Nambole ku ggoolo 4-1 mu gw'okwegezaamu nga yeetegeka okukyaliragana mu gw'okuddingana nga 11 omwezi guno mu z'Africa ezabateeza okusunsulamu nga banaayitamu baakwetamuza akamalizo mu kibuga Algiers kya Algeria omwaka ogujja. Friend ya leero enekifaananyi kye mpadde nti tulabye ssente kye tulabye tetujja kufuna nnyo obolyawo bwezibu bwamanyo batimu gye tusambye badde pressing nga ekirowoozo yagana bwejja okukola era ensonga lwaki twagale tugisambire wanawagazi twabenge gye tuyinza okwepimamu ekitwadde essanyu nti atiisa abalenzi bagezezzaako okukola ekyotubalikolaki kyetubaba tubagambye okukola era kyobula nti tusobodde okuteba neggoolo eziweze kumpinganya so singa tunaagenda nakyo mu maaso obolyawo tuyinza okuvaayo nga tuyiseemu era